tugenze kusula egamba nti okubonaabona sikufa. Okubonaabona sikufa. Erudda eyo mu Busiro waliyo omusajja gwe bayitanga Mugomba. Kojja wa Bazibumbira eyali asigaddewo yekka. Wadde Bazibumbira yali tatuukangayo, yasalawo okuddukira eyo kubanga yawuliranga abantu nga boogera nti Mugomba yali musajja wa kisa. Olugendo lw'omu Busiro terwali lwangu, naye Bazibumbira yali amanyidde ebizibu. Yapekekya era obudde bwagenda okuziba ng'ali wala. Yasula ku kyalo kye bayita Kanzinze ku mbuga y'omwami w'ekyalo. Enkeera enkoko yagikwata mumwa, enjuba yali egolooba n'atuuka ewa kojjaawe. Olwo nno ng'asiwuuse bulala n'ebigere nga bizimbye bambi era nga n'ensobera agigobya lulimi. Kojjaawe teyasooka kumutegeera anti yali atunula ng'omuzimu. Bakizibwe Bazibumbira bo be basooka okumulaba ne bamubuuza ky'ayagala. Ko ye nti njagala kulaba kojja. Koba nti kojjaani? Waliwo kojja Mutiibwa, waliwo ne Samusoni, oyagala kojjaani? Abaana bo baali bawooza bakojja baabwe. Ekyayamba Bazibumbira ye Mugomba okuyima mu ddirisa n'ayita nti kasajja gwe ogamba ki? Yagenda okwetegereza nga ye mwana we, omwana wa Suzaana. Kwe kubuuza nti si gwe Bazibumbira? Ozze otya wano ewammwe ennungi? Yamubuuza ebibuuzo bingi, kyokka ye Bazibumbira yali asenga kwagala mmere era yajjanjabibwa bulungi. Ng'amaze okuddamu ak'obuntu yayitira mu kojjaawe mu nsonga. Kwe kumaliriza nti kakati nkuze, kojja nkuze era ntegedde obunaku bwange, kye nnoonya gwe mulimu. Kojjaawe yamugamba nti weeteere. Enkeera yasindika ebbaluwa ewa mukwano gwe ku kibuga gwe bayitanga Sadaayo. Sadaayo ono mbwanoonyeze mutabani wa Kalimu. Sadaayo olwasoma mu bbaluwa ng'agiddamu nti omulenzi omulimu gumulimu 5 naye yali wakutandika ku mwezi. Omulenzi nga tannasimbula kugenda ku kibuga, kojjaawe yamusibirira nnyo, yamuwa omukeeka n'olubugo. Ate olw'ensonga gye nzikiriza nti Bazibumbira teyagimanya, kojjaawe yamukwasa akasawo akatunge mu ddiba ly'emmondo. Ate yamukalaatira obutakalagajjalira. Yamuwa amagezi nti buli lwateekangamu ssente alaamirize nti obwavu genda, nze ndi mmondo ntaagula, ate gwe nkwata sita. Ago nno gaali maanyi agamuweebwa. Era kojjaawe yamusiibuza ebigambo bino: mwana wange, ogenze eyo ku kibuga mu bazungu, neebeeranga muwulize, eyo ojja kusangayo abantu bangi bakuleeteko olukwanukwano. Tokubanga muntu yenna mabega, bonna osekanga nabo, kyokka weesige balondemu, teweekuumizanga ate teweekomommanga, naye ate weewalenga ebiduula, towulirizanga ŋŋambo naye owulirizanga banno kye bakutegeeza, ate gwe teweegeziwazanga mbumpa amagezi. Emmeeme eyo emalanga kufumba kigambo, olulimi ne lulyoka lufulumya, obanga muyonjo, kubanga abantu balisookera ku kwegomba mpisa zo ez'okungulu. Tosaasaanyanga ssente nnyingi kusinga z'ofuna, kubanga oliba weetadde wekka mu nvubo. Ate teweewolanga wadde gwe okwewola, kubanga okuwola toweewolanga wadde gwe okuwola, kubanga okuwola bitta omukwano. Wuuyo tandise okuvubuka, naye kabuvubuka omusibanga ku mpagi ne weetoowaza. Weewala okusanyuka n'abakazi era n'abantu mu ngeri etesaana, kubanga balinga misota, banyirira kungulu naye nga munda busagwa bwennyini. Balinga bimuli, basekera ssaawa, balinga ndagala nnamu teziggwa mu lusuku, balinga njuki, bazunga ekimuli kyanyeza. Okusinga byonna, mwana wange, tokolanga kintu kyonna ekiri kuswaza okudda mu maaso gange. Tokolanga kintu ky'olyejjusa oluvannyuma, weesigenga Katonda. Owulidde okubulirira kwa kojja? Nazze kuno nno nga kojja
tabuulirira. Mpulira abantu kati abasinga gende wa kojja wakubuulirire. Kojja tabuulirira, jjajja yabuulirira, naye ebigambo bya kojja birungi, bibadde biwoomu nnyo. Era nsaba omuvubuka yenna abikwate, tebimuvanga ku mmeeme. Mwami Sadaayo awo nga mu malya g'ebyemisana, kyokka omwami teyaliiwo. Mugole we yamwaniriza n'amuwa eddiba ku lubalaza, era olwamala okumubuuza n'amuyitira mu mirimu gye. Yamugumya nti ye ajja kumuyisanga omwana we singa anaaba omuwulize. Bazibumbira omulimu gw'obwampisi yagukola bulungi, era emyezi gyagenda okwekulungulula nga n'akabuto kavuddeyo, wabula yakizuula nga mugole we yalimba kiya mukazi. Yalina olugambo nga wantondo, nga muyombi, ng'alina n'embaliga. Omukazi omufumbo. Mbwe ebbali eyo eyamusuzanga ng'akukunadde. Ate nno oluusi nga bazibumbira ye musajja wattu ye yatwalanga obubaka. Wabula olunaku lumu mwami Sadaayo yasisinkaniriza bazibumbira ng'asalinkiriza mu ngeri eyo. Bwe yatuuka eka n'abuuza munne gy'atumye omwana, naye omukyala yaddamu mu kwekangabiriza nti ndaba yabadde agoberera buli obuwala buyaaya. Ekigambo kino omulenzi ono kyamuluma nnyo bambi, kyamulumya nnyo omutwe, era yamala ennaku ennungi 6 nga tayogera. Sadaayo bwe yali ng'abuuza ku nsonga, omukazi n'atandika okujweteka ebigambo nti oyo omulenzi wo juzi yali ayagala kunkwata mu kiseke, ate bwe nali nga munenyaako ati yadda mu kuzimba mutwe. Kubuulidde omukazi ono yali kasalabejja. Obulamu bw'abazibumbira bweyongera okukaluba buli ssaawa. Mu kiseera kino yali afuukidde ddala musajja ng'atandise okulaba abawala n'okubeegomba. Lwali lumu so ku olwo n'okukola teyakola, ebbali eyo n'ebaayo embaga. Ku kasiki baakisimba zaasula zisindogoma n'omubala. Nampiima agenze ekkungu, ejjinja lino lwaki terinyeenya, nagwo gwavugira ddala. Okukeesa obudde, akawungeezi k'olunaku olw'embaga abazibumbira yasunya ku banne batere bagende, era nabo baasitukiramu. Olwo akeezi kaali katandise okwememula nga ne kaakiro omuntu ajula kumwerabira. Kalibala ye yali mukwano gw'abazibumbira bwe baagenda ku mbaga. Bazibumbira yeeyazika essaati ya mukama we awamu n'empale n'ettaayi, ate nno nga ye bwana tategedde, kyokka yava mu kuwooma n'adda ne mu kati. Bagenda okutuuka ku mbaga ng'omuntu ali awo ow'enjogera embi amuyita Binyinyi, era nga tewali wayisa kigere. Mu kulaba kwe bazibumbira alaba nti bonna mu kwambala abanyweddemu akendo, anti abasinga baali mu mizindaalo nga ye kabuvubuka bwe yamuyisa amakanzu. Ku mbaga kwaliko ebisanyusa bingi, naye bazibumbira yasinga kwetegerezaako omuwala omu eyalungiwa n'abalagala. Erinnya ly'omuwala ono nga ye Nakitto ow'Engeye. Nakitto yali mulungi kaalaala, yali mukazi wa kitema nga mumyufu ng'endeku, ekyenyi kye nga kya lubiri, enviiri ze nga za masadde, ebisige bye nga bya nnanda, ennyindo ye nga ya kiraalo. Yali yakula obumwa nga bulinga obw'ensumbi, ate amannyo nga ga kasenge era nga gatukula ng'omuzira, ate nga galimu akazigo. Bwe yamwenyanga bw'ati nga ku matama kujjako obunnya era nga toyagala amale. Omutwe gwe gwaliko enkoona, embaaze nga mpanvu, amaaso nga ga ndege era nga galigita buligisigati mu kiwanga. Amatu ge gaali ga nnantooke. Nakitto yali muwala wa kabina, olubuto lwe nga lwa ndeere, engalo ze nga mpanvu za kisunje.
Ensingo ye yali nsobolokofu ate ng'ejjudde ebiseera. Omubiri gwa Nakitto gwali gwa musala era nga gwandifukibwako amazzi omuntu n'aganywa. Bazibumbira teyasobola kugumiikiriza butatengulwa bulungi bwa muwala ono. Abantu tebakyalina biseera mu bulago, sikyalaba abantu ba biseera mu bulago. Simanyi abunye obuzigo mu mannyo, abantu nga tebakyabigenderera ebyo. Simanyi bino byani ebyo. Abasajja b'ennaku zino baba ndowooza kati bafa bubi noba nantumba oba naki mpozi n'obweru. Kyova olaba nti abakazi beeyerusa nnyo bambi batuuka ne n'omutindo abasajja be baagala. Abakazi kyebava bakwata ennyo mu bizigo. Naye kati bino simanya obumu obw'ensumbi ebyo tebikyali abasajja kati. Si yayonooneka dda. Bazibumbira teyasobola kugumiikiriza butatengulwa bulungi bwa muwala ono, kyokka yatya okwetuukira mpozi obulungi bwe bwamukuba enkyukwe. So nno baamugamba dda nti yeetuukira tanywa matabangufu, naye ye yatuma butumi munne oli Kalibala. Kalibala kaali kawakayima kalamba kakapere kennyini, ate kaali kasajja ngwaŋŋuli akakalukalu ng'eddebe, tekaatya kugenda wa Nakitto era obubaka kaabutuusa bulungi. Era n'omuwala n'abusiima newankubadde yasooka kweyisako nti maama kano akalenzi akammanyiira twazze ffenna. Ko Kalibala nti maama ate singa twazze ffenna nandikumanyidde nnyabo. Era kwe kumutegeeza nti lwakunvuma naye nze ndi mutume munnange omwami omulenzi oli akugambye nti onywa ku tubisi. Mu kifo ky'okweyanza Nakitto yadda mu kuyomba buyombi nti yaliwo oyo eyeepanka, simanyi oli ow'ekiwalaata yeesigamye empagi. Maama ow'ekiwalaata tabaako nakake. Kalibala kwe kweyongera okusiiga akalimi nti maama ate naawereka oyo naawe olabaako akusaanira. Nnyabo oli omulenzi gwe nkugamba wuli wali ayambadde ng'omuzungu, ayambadde gaalubindi. Namugamba ntya nnyabo? Bazibumbira yali yeeyazise ne bugalubindi bwa mukama we obw'omusana newankubadde bwali bwa kiro. Nakitto kwe kuwa Kalibala eddoboozi nti genda omugamba asigale ku bwami bwe yeetuuleko nnyo. Abakyala b'edda bo tebaakalubyanga bintu nga bakkiriza mangu bambi, tebalinga baakati naakulaba ate ononkubira essimu ate biki ate ng'omukyala yasooka dda okwagala. Ate Bazibumbira yandirinze Wambazzi ebyo lwamugwa mu kutu yasitukiramu busitukizi. Emboozi zino yagwira ddala amakerenda n'ebyokuddayo eka Bazibumbira n'abyerabira. Okumanya nga Nakitto ne Bazibumbira baalojja obudde okugenda okusaasaana nga buli kantu konna akafa ku Nakitto Bazibumbira amaze okukawulira. Era omwana kyataalojja mpozi nga takimanyi bumanya. Ate si kirungi kulombojjera olunaku olumu bw'oti. Nakitto alimba. Bannange bakulu bamuba munoonya ababeezi. Muka temumanyi kukwana n'abawala. Munnange nze nno gw'olaba munnange nasooka ewagundi ennyumba bammanja simanya biki ne mutandikiraawo. Ng'era mpasa ggwe alina ebizibu enkuyanja. Kanda bwono Nakitto. Ku lunaku lumu olwo olw'ekiro olwo. Mbu yali azaalibwa Ssingo naye mbu ng'omuzimu gwa ssengaawe Businga wa Nakitto gwali temugumwagaliza kubeera wa kitaawe, mbu kubanga kitaawe naye yali tayagala baana bamwannyina oyo yafa, mbu omuzimu era ebyo muzimu simanya amayembe kati ng'obinyumiza. Abawala nammwe mutulekese otandika okubinyumiza omusajja kwana. Mbu omuzimu ogwo baali baguzimbidde essabo. Mbu emmanju mwe baguteekeranga omwenge n'emmwanyi buli mwezi bwe gwabonekanga, naye mbu omuzimu ogwo mbu nga gwagaana okwebaka emagombe oba mu ssabo. Mbu emirembe
gwagana okwebaka emagombe emirembe buli kakedde gwalumbagana nga mbu Nakitto oyo era bwe gwamugwiranga nga gumukuba eri ebigwo nga gumutugumbula ate oluusi mbu nga gumutaaluusa. Nakitto kye yava ava waka wa kitaawe n'agenda mu ttawuni okwenoonyeza akalimu era mu kiseera ekyo yali akyanoonya kalimu ng'akanoonya byonna yabigamba Bazibumbirako olw'ekiro lwamukwana yamunyumiza emboozi yali ya mizimu na misambwa simanya gijja ewaka amayembe gatawuka simanya emmunyeenye zijja ekiro ate zaali zeddi yasamise mu nsobera emmunyeenye zijja ewaka ne zimyamyansa ne zimyamyansa emmunyeenye zo zicyakalako ddi bannaffe era zirina kucyakala kiro bannange. Kati mbu Bazibumbira yali awuliddeko nga mugole we agamba nti baliraanwa baali banoonya yaaya kyeyava asuubiza munne nti tofaayo njija kukugerezaako. Era Nakitto ne Bazibumbira bagenda okwawukana nga buli omu amaze okusuubiza nga bw'atagenda kwabulira munne nga gy'obeera nti baayagalana dda naye munnanga nti omanyi bagamba nti atagukwanye yagamba nti banaakitiza. Olwo nno Bazibumbira yalinga n'okwerabira eyeerabidde nti engoye ezaalimu yeeyazise neeyazika ate nga nannyinizo tategedde kyokka kali amaggwa kubanga olwali okutuuka eka bw'ati engoye n'azikuba mu bbaafu atera azooze nga mukama we tannaziraba nga bwe ziddugala. Ekyekitalo Bwana Sadaayo engoye ezo ze yali asuliridde okwambala era kyamubuukako bwe yakwata muli empi kyenkeera singa Bazibumbira teyeewolereza nti mukama wange olw'okuba nti njozezza nga tebunnalaba sategedde nti engoye zino zaabadde zitukula. Kata nno munnange amulyemu amaaso naye Sadaayo yali musajja wa kisa nnyo era Bazibumbira bwe yamutegeeza ku bya Nakitto amangu ago yamugumya nti omulimu gumulimu 5 byali bya mulimu era bwe gwali Nakitto ng'atandika kugwa mu bintu waliwo abantu ab'oku kyalo kiwa bino nga abaayitanga ku kibuga mu kiseera kino ne basangiriza Bazibumbira ng'anyirira era ekyo bwe banywera omwenge nga bazzeeyo bannange.